Toli mwavu mutwego gwe mwavu kulika yo okola lero chetugenda okwogera ko akaongeza school wa lero chechibozo omuntu genda mu maso yebuze ebibuzo mukama bwamu yamba nebuze buze bitufu era nabiddamu yensonga lwaki atusinga fenye tusigalira yina agenda mu maso buli olucha webuza nabachi naliachi amazima gali nti toina chewalia toina chewakola nebo noddamu ekibuuzo ebyo byennyini byewebuuzizza ojja genda mu maaso kubanga abakusinga beebuuza ebibuuzo byennyini kitegeeza osemberedde nnyo okutuuka ku ansa osemberedde nnyo obuwanguzi kubanga weebuuzizza ebibuuzo ebyo ebibuuzo ebyo olina byebuuza kubanga naffe abalala byetwebuuza lwakuba tetubikubuuza butereevu kati bw'obyebuuza n'obyeddamu yensonga buli olukya abatundira ku nguudo beebuuza tukoze tutya mukyala musinga tuli bubi ne mukyala musi yeebuuza baba kiye bengo baba tavaawo kipolitiki yeebuuza yawangula gold medal ogunaddaka n'agiwangula atya kyekibuuzo kiyeebuuza n'omukwasi wa goolo yaseno sizini yeebuuza bannange nkoze ntya okwata goolo Nene Falcao, Nedi Maria, nabo byebuuza tukoze tutya okuteeba sizini. Katwebuuza ekibuuzo kimu. Nti singa mukyala wanoba, naye ng'obadde omwagala nnyo. Weebuuza kibuuzo ki ekiyinza okuyamba era ekituufu. Obuuza nti ani ansigulira mukyala wange. Oba obuuza nti omukazi abadde atya buli kimu nkimuwa lwaki avudde mu maka nga mazima buli kimu nkimuwa. Oba weebuuza nti osanga nze nnyina obuzibu kansoke n'ekyekingi kati okusinziira ku kibuuzo kye weebuuzizza kyekireeta ansa yaakyo weebuuza ebibuuzo ebituufu ofune ansa entuufu ogende mu maaso toli mwavu mutwe gwo gwe mwavu